mulimu ogusembayo kusinzira ku budde. Man salla arba, omuntu bw'asaalira akanya eza salatu dhuha wa salla qabla adh-dhuhri arba, ate era n'asaala oluvannyuma lw'essala eya dhuhuri era akeesi ziri ze nayogeddeko wali, Allah amuzimbira olubiri mu jjana. Oli mu bantu abasaala salatu dhuha oba okyalimu abo beekyalemye naye ng'ate okugisaala kyangu, esaalibwa ng'enjuba emaze okuvaayo, ne bw'oba ozze ku mulimu, ne bw'oba oli waka, ne bw'oba otambudde. Salatu dhuha okugisaala, omuntu bw'asaala era akanya eza dhuha n'asaala neera akanya wali ku dhuhuri ng'emaze okuyingira, Allah amuzimbira olubiri mu jjana. Saba Allah teeke mbaddu abo abayimirizaawo salatu dhuha. Swala eyo nga yakitiibwa, esswala eyo omusiraamu nga teyaligirese mu mirimu emyangu egyo emitonotono egiyinza n'okukuyamba okukuuma wuzu. Salatu dhuha ate mu kugisaala mulimu okwebaza Allah ebiyungo Allah bye yakuwa ebisatu mu enkaaga by'olina. Akulekedde amaaso Allah, akulekedde amagulu olaba. Abantu abamu beewalula n'omulaba ng'akikiitana alinnya amadaala mulema yeewalula bwewaluzi naye ng'azze kukima 3,000. N'omusaasira engeri gyakkamu, abamu akikiitana n'okuteeka mu giya naye ng'emmoroka agirina, naye nga n'okulinnya okugira bw'ati atetenkanya, mikono tegikola, amagulu tegakola. Abamu tebalaba, ng'alina n'abaana tabalabangako, naye nga teyabazaala. Muzibe mulimu okwebaza Allah ebiyungo ebyo Allah byakuwadde. Manye ebiyungo bino bye tulina okubeera nabyo nga tubirina, omuntu nga tekinnaba mumuvaako alabanga ekintu ekiri awo ekiri nnomo kyateekeddwa okuba nakyo naye kimale kuvaako kakase nti ekiyungo ekyo kya buvunaanyizibwa. Bagende bakukebere mu buvubuka bwo bw'olina, oba bakuzuulemu omuze okugamba nti tosobola kuzaala. Amanda tebateeka batambula mu kooti kunyirira na kusiba ttaayi na kwambala bw'ate muli ndiga yamutomera. Kyotegeera ekyo kyoyagala otegeere nti kali ekyo ekiyungu n'ebiyungu ebirala kinene. Allah kyekulekera okubanga olaba bameka batalaba, bameka batategeera, bameka batawulira, nga n'ebyogera tabitegeera tabiwulira. Okwebaza Allah okukulekera ebiyungu ebyo. Bameka bagudde ku bodaboda nga nayo kwotambulira. Olwaji wange mukwano gwange nali simanyi nti alinya bodaboda naye lumu ampitako nga kamutwala speed ninga nti ya Rabbi ono kamukuba goba gomusinze. Kakati abatambulira ku bodaboda nga bangi, abafudde accident, abatomeddwako amagulu ne bangi, naye gwe agago gabaki oyinza oga nti njitulako bulungi gwe anvuga mulagirira. Sebo Allah nga yasazeewo ebiyungo byo bivaako. Mulimu okwebaza Allah okuwa ebiyungo. Swala eyo nkulu ya kitiibwa. Mbasaba kulwa Allah, kulwa bulungi tugisaale tulemenga kugireka mu bulamu bwaffe. Swala ya sunna naye swala ya kitiibwa. Omuntu bw'anaagisaala n'agyekwatako ajja kuzuula ekyama ekirimu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tuzimbire ennyumba mu jjana, tuteeke mu bantu b'omu jjana. Saba Allah tusobozese okukola emirimu gy'abantu b'omu jjana. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tufuulire obuddiro bwaffe nga bw'abantu b'omu jjana. Saba Allah tukengerize omuliro, tukengerize n'abantu baffe omuliro. Saba Allah subhanahu wa ta'ala addire essanyu lyaffe lyonna aliteeke mu jjana.